Si. Musisi wolu jibyonna akola amanya agande lesebya Ramadan abasinga balabamta coach Donerama. Dimusanyi funyo olwalero olwokuba Wasswa atuse kubuwanguzi buno. Twatambula ne timu okugende Kameruni nasobola okubanga akikwasaganya era ndi musanyufu nnyo nebaza ba coaches ab'enjawulo be twatambula nabo ku timu ya Bombers ne be twali nabo mu kampo okutandikira ku coach Kabuga America, coach Lola, Haji Juma ne ba coaches abalala nebaza ba coaches b'okuzebula boxing club Wasswa simubaddeko nzeka mubaddeko ne ba coaches abalala. Waku zebra boxing kilabu tulibanji walo kochi kilamu Dante, kochi chano dibuo, kochi chano di mba kochi abalabanji, kochi moze, kochi abalabanji kochi mase, so kochi abalabanji mbeba zomu mbuko bakoze ulo kuwa mbuno, baba deo kuwa Wasswa neba zaabu wunabu nabantu aba yonge, neba za president mwanji okumuo mkisogenda okuchikirira egwanga ate nakola ki nakimayika na kuba banga libadde dene nga wali awo tumu training ani nga wali awo nga tagenda naye nebaza president mwanji okumuwa mukisogo nakimekinga ngenda kwebaza n'abantu abo bonna abamubeereddewo nga papa Gideoni manager bisima mundeba kibuka nsanzi wa computer awo katale kaba veterani walodabi obunga lwaki mentioning za abantu abo olw'okuba mbuno abaana b'ebikonda abo babira tebalina mirimu naye abantu abo agendayo mamuwayo ebiri olina amuwayo omutwalo so bababeererawo nnyo ogenda okola olina amuwadde y'etaano waliwo manager Bobby Randa ni naye atera omubeererawo abaali awo ng'amusukumiddeyo n'amugamba abiri gagonywa akatunda weyongere okola training so mbebaza abantu abo ngenda kwebaza Ssegawa Ssula kubanga wetwali e Cameroon yamugaba buli fight gy'owangula ngenda kuteerako ssente ne Kakembe Edward ne Tiger we coach Tiger we Dubai abuna baba abantu ngenda bebazanye kwa nabo bamwongeramo amanyi zajja zo sente zajja bazi sindika zajja nabo sikawe mweka kasa sura sikawe sente ya sindika Kembo sente ya sindika ne Tiger ya sindika era abana bonna ne ziba obuli ya wanguranga ne nabo bayongeramo nnyo Wasswa amanyi mugawa ya sajja sente bagambye wo wangula sente bazikuwa uluva wali mulingi bakuwa ni uluva mwingi era buli yavanga mulingi bwati nga sente kwezili kusimuga mugazizi no bakoze eki bazikuterere ko nabo bamuteka munyo amanyi menda kwebaza Don King Lukanga jajja nambe mulu nambe mulu kubambuno okuvetwa yingiza Wasswa bikonde yasoka no tuwa sente transport ya mutwala erugogo so amubereddewo paka nakati era mwebaza nyonyo Don King Lukanga ze coach Buyono Arnold Rich Sauzi wasinga bampita coach T-Rex ndi musanyu funyo kulwa Wasswa ti atuse kukula linelia awadi eyo muzanyi bana mauli gwe baso gwe balonze kugamba kitu za munyonya manyi ngaba coaches era kusokera dala neva za nese kwebaza yena UBF nga yoyona n'omukulembeze wa fomulungi Muhanji Moses tumwebaza olw'okuba nti yawa Wasswa ono omukisa kuba Wasswa tutobye naye ebbanga ddene nga tafuna mukisa gutambula na ttiimu ya ggwanga na at least guno omukisa ogumuweereddwa pulezidenti kyamuyamba nnyo okuddamu amaanyi okugamba nti nina okukola ennyo nkakase pulezidenti ne UBF ne bannayuganda bonna nti nsobola kugamba Wasswa kyamuyamba nnyo okuba nti yeteekamu amaanyi nga ye yennyini nebaza Fortbet bebale nnyo abategese omukolo guno gwa awards ino bebale nnyo bebalire ddala bannamawulire bannaye salute kuba mwe mutu makinga ate mwe mutu fula kyonna kyemwagala tubeere ekyakabi era bannamawulire mbebaza nnyo olw'okuba nti musobodde omusajja waffe Wasswa omutumbula nti nabadde tamumanyi abadde alowooza nti Wasswa oba azannya biki kugamba mulina level gye mumuwadde nene nnyo Why say you na chimanyi nti omuvuzi wa taxi kati mukambwe nnyo mu ngombe? Yes, why say you na kati chimanyi nti omuvuzi wa taxi mukambwe nnyo Wasswa Ssali atenga China bingi nnyo byagenda okola yabanna Uganda. Nebaza once again nzira mune nebaza President Muhanji tinange yampa omukisa n'ensoma iBuster course era nekijja nti iBuster one course najisoma mu Africa nalimu omu
eyava mu Africa ate n'enjitira ddala waggulu nnyo okuva ku Zebra Boxing Club coach Buyondo ze nagisomera n'enjita bulungi Ibasta One nebaza nnyo pozi neba coaches bannange bonna bonna betu traininga nabo kuvira ddala ku coach Moses kuvira ddala kuda ku coach Ashraf coach Akramu coach Rogers coach Mayanja coach Mase coach Bogere Solomoni bonna bonna coach Don Rama Seguya bonna mbebaza nnyo okubeerera abo baboxers betu nga wetubeera cause we work hand in hand kubeera nti baboxers bano tubakwasaganya tubasa ku level eno ne tubaza ku level endala ya kai binafsi na kusimama mkada wa mama kwanza nyagara nyako ya mchele ya biisa sagara nyumba nera leba zo msaji wa kuanga kupika awadi kwa mimi sio kwenda mwanzo mchele ni kada amani katenda zetu ni waka mimi mungu raba kwa awadi ni hapa sasa bana watugesa hapa awadi leba zo kuanga mpada awadi yenu ndera nkola ki kuno mukisa guno bisiba kugulu mukisa nasi bikuna bibye bibye bikija mulamu wange ndaba nali musayi kimu nengero kusanyuka bona bisi bisubira nebe na kimu kya kwa chukka chaka chukka awaiti yange ete limu sija gamba chichi awaiti yange ete limu eh mukisa bana damu kumpera mbasubira kweta godi kwa godi nali mulezi na yeye ori yali andi dinzela ondi so katika ni muri dinzela ondi yoku inafuna kati yafuna kati wajiwa stage andi wajimu afakwa yali andi dinzela ondi so kana inga ambaso bila ninge nakuda ne goal era bana damu ku pa mukso busoka inakuda umba ite goal kwanza ni msaja wa maindi soroso era buli agalo kuja wendi muri abuli ni mukambo enyo nera simaina kumanya kubaka to busungu kwa nina wakati ndani sokola ndingi bijja ndiyo kwa wewe kwa zibi kwa ya era mama wa sika chapati nyera yajimudiza kuwa ya mbele ya mbele deo na chali mwana mutera anzade okubanga mwana mwana okubanga mumma yesinga simama nitaka singa siria nyera andabiri deo ni mzerukanga kinyizo mugamba tena wadi mama ya mama bona wabona bambe deo sina kinga kudoni king sema eni king wali wa manyi nyo no musajja gamara gibion naye wa kabi nyo no bisima era simanya masajja no muzai dabo ya pesa ya kaunga wa kabi nyo ne baza ne manager chibuku anishani za okudi ne wa kabi ne wali wona bobi kumita bobi ali London kati DJ we London naye musajja wa kabi nyo yakwate okukadenga bubiri n'abumpa nangamba we bali kutuka kwa kumbu kwa ndani kari kari.